Enkuba etonye ennaku zino oboolyawo ye yaviiriddeko omugga Malaba okuboga n'okutuuka okuwaguza ekyaviiriddeko amazzi okwanjaala. Ebyalo okuli Katoboi, Karodong, Malaba A ne Malaba Central bye bimu ku byasinze okukosebwa ng'ennimiro ezisinga zasanyiziddwawo nga n'amayumba gaawonedde watono okutwalibwa. Mu tawuni ye Malaba, abatuuze bagamba nti ebirime byabwe byatwaliddwa amazzi. Leero gayitiridde kujja kutusumbwa mu ngeri ng'ezo zifaananako n'emmere kutandikira ku sayidi eriyo. Crops and plants have gone and trees and some houses have got fallen. Agamu ku mayumba g'abatuuze gayanjaddemu amazzi nga kati balina we beegeka luba. Nyumba twasuza wabweru obulamu bwawonye. Ekisinza okweraliikiza abantu mu kitundu kino kati bwe bukyafu bwe bagamba nti bwandibaleetera endwadde akaseera kano. Tekuli mazzi, tulikozesa gano genyini era tuli ku bunkenke nnyo. Oluguudo oluva ebusiyo okudda Etororo nalwo amazzi galusazeeko ng'abagoba b'ebidduka babadde bayitira busitema. Amazzi agajja okuva Kenya mazzi mangi era gakosa obubulijjo obuyinza okugenda ekiseera kyonna. Yali amazzi gajjudde ofulaati nga bw'oba obudde eri totegeera kiriko ky'onoolaba obulabi just mazzi naye nga bulijjo ebima tebiriiko. Tetone tuyita paka Kampala Road paka busitema ekoyeko netuyingira ebusia. Nga bwe bagamba nti wali nnaku wabeerawo essanyu abavubuka beenogedde ku nsimbi nga basaza abantu amazzi gano.